Yes, all right. Tubaniriza ku mukutu gwa Kaifa Shiji the broadcast ko tusinzira ogezako kubanga tubaweereza wamu n'okubanga twogera ku nsonga eziba zigenda maaso mu ggwanga wamu n'okwetoloola ensi yonna. Oba oliawo tutera nnyo okugamba nti funamu ekyokuyiga era tutambule na kutegeera so si na kupakuka na bigambo. Ebigenda maaso ebikutte wansi ne waggulu mu ngambe mu nsi ez'Abawarabu ewasisinkanibwa baganda baffe abasinga obungi bisa oba ngambe kissa kinegula oba ngambe kikyali kituuza oba ngambe mwalinya gye gava oba kati nkibatandikire ntyo oba ndubanyonyole ntya naye kandubavire ku ntono kino kyetugenda okulaba olwaleero oba kyetugenda okwogerako njagala just tufunemu kyakuyiga tufumiitirize kubanga sibuli ewali oba ngambe nti bakyogera batya bagamba bugubugu simuliro essanja terijjiisa mmere katukiteeke mu mbeera bwetyo naye nga tunaba kugenda mu maaso katono nnyo njagala olabe ku vidiyo eno oba njagala tulabe vidiyo eno fembi vidiyo eno yatuuliriza ebigambo n'ebinaaba bya ddakiika emu tugifunemu ekyokuyiga then today tutaanye ensonga. Vidiyo eno gye tugenda okulaba ya mwana mulenzi Kajoba Ashraf asangibwa oba abadde kyekigambibwa mbu abadde akolera mu ggwanga wali erya Kuwait. Mu kusooka vidiyo gye nakola nasobyamu nenjita UAE naye nga ali mu Kuwait era nga abadde akolera kampani abadde akolera kampani ya Almula security companies bikoze bitya but katono nnyo njagala olabe vidiyo eno then tutandikire wenaabeekomye tutaanye ensonga. Bannayuganda bannange badde nsaba muntambulize akatambi kano katuuke eri Honorable Balamu Balugahara, Honorable Justin Namere, Honorable Daudi Kabanda, Hajati Namyalo n'abantu bonna abawagizi ba NRM badde nsaba batuuseeko akatambi kange kaneeno. Kimanyiddwa lwatu nti naluzinze omulimu gwange gwe mbadde nkola wenjogere essaawa zineeno. Vidiyo eno ngikoze essaawa ziri ssaawa mukaaga n'ekitundu ez'ekiro. Kiba kitegeeza wenkoledde vidiyo eno ndabye nga embeera etandise okunkaluubirira. Bannaaye essaawa zino sirina mulimu, nagobeddwa ku mulimu gwange olw'ensonga nti abawagizi ba Nuupu balumbaganye website za kampani yange, social media za kampani yange, ne batandika okuweerezaayo information enkwatako etali ntuufu olw'ensonga nti mpagira gavumenti ya NRM eya President Museveni. Kampani kye yasinziddeko n'engoba nga yo egezaako okuprotectinga ekifaananyi kyayo. Kampani yantaminatinze contract yange ne baŋŋamba nti tebakyanneetaaga. Naye nga lwa nsonga nti kuwagira kibiina kya NRM abawagizi ba Nuupu bagenze ne balumba kampani yange nga buli omu mwabirabye nga we mubiraba ebitambula ku social media. So embeera gye ndimu essaawa zineeno, Honorable Balamu, Honorable Justin Namere, Honorable Daudi Kabanda, Hajati Namyalo, RDC Kisa kya Mukama, n'abalala bangi nnyo. Mwenna kisobola kubamalayo mwenna mannya abagizi. Kaakati omukulu mumuwulidde byabadde ayogera mu katambi ako era amenya ebikonge bw'abadde atandika vidiyo ye ebyenjawulo byagezezzaako okuba ng'ayita nga rescue team ye. Kati njagala tutandike mpola okudigestinga oba okudissectinga mpola buli kimu ekizze ekikolebwa omwami ono. Ngenda kuzzaayo katono nnyo akatambi emabega nga ndiflectinga ku ki ekyatuuka ku Benita
kubanga Benita ye yali sparker erese bino byonna okubanga bituukawo. But kichenjagala okuddizayo katono nnyo ku Benita bamala okulumba kampani ye boogera byonna ebyayogerebwa. Benita agenda okulaba nti kimususseeko. Ensobi gye yakola yali emu, kuvaayo kujja kugamba bannange kyonna mu kikole kye mwagala okukola mu kikole nze naye mulekerawo okugenda ku kampani yange okukolerayo ABCD. Ebiseera ebisinga nti nina ekigambo kye ntera okukozesa nga mbagamba nti bwe tubanga tulwana mu lutalo lwonna tebagaana mu ttanka. Benita yalinga awadde abantu bano go ahead nti we muyina okunkozesa oba we muyina okunkoseza weewano. Already yali amaze obbalaga weakness ye oba ki ekigenda omumegga. Bayongera genda kukola ekyo. Benita olulwe lwaggwa. Omwami ono yakola video emu gye nakolako emabegakaawo ng'ali mu kuvunaana aba NUP nga bagamba mukati mugende simanya ku akawunti ye mugezeeko okubanga simanya naye mumwogerera naye agenda kukwata ebikunta bye singa kampani emugoba abikwata abitwale emagere. Sisobola kuwakanya bigambo bye nti basindise email nga bwakyogera ku website za kampani ye biki era kampani yagenza okulanga tekyasobola. Naye bw'ojja weetegereza video z'omwami ono Kajoba kale kyewuunyisa tekikwasa ennaku. Nawuliddeko ku bigambibwa nti olina n'abaana. Naye kisinga okunnuma kiri ekintu kimu nti ffe ng'Abannayuganda abamu si bonna tetumanyi ennaku yaffe. Kajoba ngenda kulifalinga ku gwe nti Kajoba tomanyi ennaku yo yakutwala kuba kyeyo. Nga sinaba kudda ku nsonga ya kutandika kumenyaamenya nsonga yo tomanyi ennaku yo yakutwala kuba kyeyo. Lwansonga mwe politics gwe mulowooza nti muzannya, mwe politics gwe mulowooza nti kintu kiri wano kyakuzanyisa kera kwogeramu bwogezi. Bro, this is a big game. This is a big game. Etwala n'obulamu bw'abantu. Muleme kulowooza nti guno mupiira Man U Arsenal kuwagiramu buwagizi. Muleme kulowooza nti guno mupiira kuzannyamu buzannyi bimale biggwe fair play. Bro, bino bitwaliramu obulamu bw'abantu. Abantu bafa, abantu babuzibwawo, abantu batemulwa. Kati gojja kudda wano olowooze nti okkeera ku makya okkuba obukubi omudomo simayani bankoze biki olw'okubasiwagira kino oba kibi olowooze nti bikomaawo. No, tebikomaawo. Ekyokubiri, mwetisse nnyo ekibiina kya NUP. Bano ekibiina kya NUP tekikosa atakikosezza. Bw'ovuma Robert Kyagulanyi Ssentamu, kino nzize nkyogera enfunda ez'enjawulo. Robert Kyagulanyi Ssentamu tagenda kuddamu. But eriyo abamuyinamu essuubi. There are those people who are seeing Robert Kyagulanyi Ssentamu as a beacon of their hope. Nga gye tuli bangi. Kyagala ekigaana ekkiriza lekayo. Oli tagenda kulaba ng'ovunza omukulembeze waabwe omwogerera ebyekisiru akutunulire butunuzi naye agenda kunoonya anyway gy'asobola okukosaamu. Kati nga ntadde ekyo aside, Mwami Kajoba ono gwe mulaba mu kweyiti gy'awangaalira yavuddeyo n'akola video ng'ali ndowooza ku headquarter offices zaabwe eza kampani yaabwe ya Alumula. N'agamba ndi wano process eri mu kugenda mu maaso bla bla bla, n'amala n'akola video endala mbibi ne bipapula buli kimu kiwedde bamaze okuntaminatinga omulimu guweddewo NUP mwebale. Naye bwemba kuba nali mbaddeko mu Buwalabu, I believe termination ebiseera ebisinga egenda okutuukawo. Wabawo malisi gye wabawo ekintu ky'oba okoze kye batasobola kutoleratinga. Evolaba ne ya Benita yatwalamu akadde. But nze nina ekintu ekiŋŋamba nti ekyakajoba kandiba akabadi. Lwaki ngamba nti kandiba akabadi? Kajoba asuubira nti agenda ku receiving the same warm welcome. Asuubira agenda kusuubizibwa nga Benita bwe baamusuubiza. Kajoba, kino nkikulemerako gwe nga nkugamba Benita nyinza obutamutunulira nnyo omwana wa buwala asobola okera ku makya nakugamba n'afuna amuwasa oba minisita ne bw'aba tali minisita n'afuna Gaya agenda omuwasa nga Gaya ali weeroofu. Kajoba gwe oli musajja bw'otakola n'okulya tolya. Kyekikulemye okumanya ennaku yo.
bwe wamanya nti oli musajja ekyakutwala ku kyeyo olina ennaku yo wali badde omanya nti singa bino binaakera ku makya ne bituukawo n'enfiirwa akalimu kange kyekiddako n'ogamba kino kituuse ku benita kansooke ndeyireyingemu back ogenda kabira aba NRM bonna nga woobayise okuva lwe watandise zikola video how many of them abakulikinze out bagezeeko okubanga bakola ki nga bakola like oyambibwa nga okyali ku benita nti rescue team yayanguwa mangu okujja okufuba okulaba nga bakola ki nga bamulikinga out wakolinze oba wa mentionings big names waise Balamu waise Kabanda waise Namere waise Ajati waise Kisa kya Mukama naye lwaki wedda natanse kugamba nti politics muzannyo munene gwe utagenda kusobola mumulowooza byakulaba mu bulabi bana abantu be waise Kajoba oba okedde ku machane weegoba ku mulimu oba wakedde ku machane okulabye okola utaminating bwe boba wakedde ku machane no resigning gwe kenyini nyini kubanga ekitokera ddala abantu bagenda ku demandinga olage proof of termination esawa zino kyali kweit but we believe in the company we kutaminating the next thing to do kufunira air ticket yakuzza wamu oboyagala oba toyagala ebiseera bisinga abaana abasigala bwe bamutuusa ku airport awo abombera n'agamba nze sigenda genda kulinya nnyonyi nzizeeyo munda kangende njiriba omulimu omulala but Kajoba nsuubira mu byonna byoyogera oli mu kusaba buyambi ogamba tolina yadde ekikumi tonnaba kulagako proof yonna ya termination nti empapula zino ze bantaminatingiddeko ekyokubiri nze lwaki ngamba nze ng'omuntu sikusaasira bino mmwe mubyereetera kyova olaba nina video gye nakola nga ngamba buli mwana yenna nga wayingira Bulaya mu kumuyingira nga visa gy'oliko oli under company beera mwegendereza ekyokubiri gwe buli ali eyo nga wenna omanyi nti olina ekyokufiirwa mu politics teekayo ngalo tobulirayo this is not a game for weak in politics only strong man to survive yovala bantu abasajja bakira ku macha ne begenda ku TV ne beyogerera malis si mu Uganda yokka nezine enseze kulakulanye oli wabayina ekintu kye yakola back then kisobola okumulemesa akalulu nga opponent yazzeyo n'akinoonyereza nadda n'abagamba olaba omuntu gwe mulikali ABCD kati kyekimu ne kino ekiriwo gwe Kajoba nawe nandaba nga ali mu byobufuzi bobo olina ekyokufiirwa bino biveemu lwaki mugamba nti NUP obadde Kyagulanyi Ssentamu ayina amagye ku internet lwansonga abantu bayina bebo benagamba bali oppressed abali frustrated abatakyayina kyakufiirwa omanya abana Uganda abeevaako abatakyayina kyakufiirwa nga ogenda mukola ki nze nagamba era video gye nakolako emabegakawo nengamba nti kati nze Keifash ogenda kunkolako Google review ogenda kunkolerako Google review luddawa nti company terminating ye yampa visa oba ni ku visa ya company ndikati nze ne bwe nzija wano nekola ki sirina kyakufiirwa naye gwali eyo owefuule nnyo wagira NRM ogenda kera ku makyogo bwe ku mulimu nga gwe Kajoba balemena kukubira simu otandike kulajana bulajanyi ku internet munyambe muntambulize video etuke ku Namere muntambulize video okuwagira NRM tulinga abazza musango that is sympathy statements just okola statement yezo kwagala bakunoonye nze mwana mpulire nako kubavubuka naddala ffe tuyingira mu bintu bye tuyingira mu bye tutamanyi mutwagala okulaba nti batulabe bino byonna obikola oyagala gavumenti ekuyambe but bagenda kuyamba kikyolinawo kyolaga Kajoba omuntu kyatandikirako kuyamba. I don't know how far you went as far as education is concerned simanyi level kiko wakoma but ne government yenyini esobola okugamba nti egenda kuyamba ng'eraba you have experience in something Uganda ne bwobozeeyo ne bakugamba nti omulimu gw'obadde okola ku Bulaya gwa salasini gwa security ya Uganda kijogenda nakulira ogamba weegomba okukolerako maje ga Uganda mpozeera ekyo kye bayinza okugamba nti ogende ate bagenda kubuusa madaala nga bwe wabadde okyogera
toli ogamba n'ogu toli mwana wani ogenda gabeeramu emyaka n'emyaka tomanyi ddirwe banaakuwalanka okitegeere professional gyolinga gyolina I don't know bye wasoma emabega oba oli university graduate under which course I don't know but kyenyagala okugamba kiri kintu kimu nti professional gyetumanyi gyobadde oyimiddeko wadde ya security eya security Uganda afuna sente meka si mitwalo 3 omwezi ovudde tugambe ku miliyoni 3 oba miliyoni 2 n'ekitundu oze Uganda ekyebuzibwa kyekiddako do you take time n'obuuza ku Benita abakusookayo nti munnaye mulamu akigoyimiriddeko kyekiddako kiki bakugamba after all of this n'akuwa ku situation oyinza okuba nga wabadde okwoyo ekyeyo nga the only way gyewalabye nti esobola okuyisaawo okudda ewaka obeere ng'oli comfortable mu kubeera comfortable omwo obeere ate ng'olisivingidde mu welcome mu kulisivinga mu welcome emu tageti yeebeere nti basobola n'okuwa omulimu obeere ng'osobola okuoperatinga nga tageti yo yeeyo kyova olaba era nabyogererawo from day one mu video gye nasooka okukola nga ngamba nti gwe mukulu Kajoba oyinza okuba nga naye weeyogeza ku video eri gye wakola mbu kale nze munumbe mujje ku kampani yange ng'okimanyi nti bagenda kujja ku kampani ye wabula ng'olina ebibalo bibyo birala by'obala nga yensonga waki waba provokinga ng'okimanyi nti ne bw'onaayingizamu erinnya ly'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bagenda kukulumba oba bagenda kuwa ekyo ky'oyagala guyinza okuba nga muzannyo guwagubala nga gwe wowabalira okufuna mu gavumenti which is okay era tukusanyukira nnyo okubanga ofunye mu gavumenti kuba naawe oli munnayuganda naye omuzannyo osobola okugubala buladi ng'ogubalidde kuki kubala byabufuzi oba ng'ogubalidde mu politics osubire nti ogenda gusamba ogunywese mu ggoolo gwe Kajoba oli ki bagenda kwagala oyina eno gavumenti eya Mwami Tibwabulwa egenda kwagala oyina wootudde mu kkubo omudomo we bajja kwagala bakuyambire wabula so si bino mb'omaze okkuba omaze okubala by'obala kati ebyo yonna kyemadde nkugamba nti olayika wabala muzannyo gwo okuva eyo ojja ogugusiza eno bati oyinza okugubala n'ogubala bubi nze kinnuma nnyo okulaba omulenzi oba omuvubuka Mukama akuwadde kyansa akubiseeko akasubi n'otandika okwonoona zino gavumenti mulabanga ebaagala simanya okuwagira NRM nazza musango eno gavumenti tebaagala mirundi emeka gye bagenda okubagamba nti mukozesebwa noonya kubasaanya bakubuulire bali kuki kino nkibabuulira nga nkiddamu teriiyo awakidde gavumenti ya Mwami Museveni naddala bano ng'ambaddeko ku nkyukakyuka oba teriiyo avuddeyo kuba linnya lya Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu mu gavumenti emulabewo n'akomekkereza bulungi kino kijje ku nze noonya ku bayimbi bonna abavaayo okwesimba mu kaliya ya politics ya Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu where are they bakomekkereza wankomenyereyo agamu kumanya amanene Gravity omutujju where is he Gravity yakubanga buli mwaka yabanga ne concert 2026 2025 wulidde ategeseewa oyo Lugogo yali yagiwamba nga ye bati batunuulire gwe bw'olowooza nti kye natandikideko nga nkugamba nti politics mugulabanga omuzannyo gw'okwogeramu obwogezi we protect the gain bla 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 it's not just it's not just a talkative game. It's beyond that. It's beyond your imagination. It's beyond what you're seeing. That's why they keep on telling you politics is a dirty game. They say the dirty game, but you never realize what kind of dirty game they meant. You never realize what kind of dirty game are they playing, and you thought you can also be part of that game. No, that's a myth. You cannot, and you will never be part of them. Baba agala nyonga mwogera muvumalo Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ali kino ali kiri, but once that is done,
baba silentingirawo baba tebakyayagala kumanya mumwa mukoze kye mukoze ebisigadde bo tebaagala kumanya tebibakwatako oba kategeera kati goddaawo ogambe era nze biki bakugobye ekyebuzibu ozzaako ki oli kweit oli mukulajana muntu agingira Honorable Balaam ali eri mu ministry ali musajja watu kutoba nti alwanyisa nguzi enguzi naye mwegezaamu adde kugwembwa abadde avuma Robert Kyagulanyi Ssentamu ku internet mbw ate omulimu ogwo gwaweddewo agenda kutwala mu ministry kufunira mulimu na mere ali mu kulwaniriza sima aba LC wanu chia person simanya kubasomesa ajati kabanda kicho obadde nnyonyo kyobadde nakyo nnyo nze lwaki bino bikugamba mwana oli musajja omusajja awunyakalidde bameka boolabye abakomekeredde obulungi nga gwe bolowooza abadde okikola nti you are a staunch NRM supporter nti bagenda kulabawo kino nkiddamu mulundi gwakubiri babaho bakugamba abaana bali ku ground beeyaguza lujjo beeyagula mpanvu basobola n'okusulawo ne basiiba naye nga bawagira NRM tebalina kye baafunamu kino kya NUP mugireetamu ngampi kiyakuzannya bwe mubanga mubadde mulina bye mubala busimanya okuwagira NRM musango NUP yanemesezza omulimu buli kinaabatuukako NUP eyinza n'okubaga gwe teyakumaliddeko obudde bwayo oba abaana ba people power nga gwe tebakumaliddeko obudde bwabwe yadde n'omulundi n'ogumu naye nga gwabaza emizannyo gyo bw'olaba essaawa zino nti omuzannyo gukutuddeko ofiiriddwa omulimu tonda tofuna any response ng'otandika okugamba from the beginning nali neekwasa NUP kambe ekwasize ddala naye ng'obulyawo tebalina kye baakoze ffe tubadde tukusabire ku kampani eyo etuwe ku bukakafu obwa messages ze babadde bagisindikira ekyokubiri publishing termination leetayo gye bakutaminatingiddeko okukuta nti kampani ekutadde kubanga termination yebaako ne reason lwaki kampani yakoze eki anyway tobasaba na messages ze basindikidde company reviews bwe tuwe posting termination leetayo kubaako reasons lwaki bwa terminatingiddwa ebisigate tewetaga kwennyonnyolako but we muba mubala mizanyo gyamwe nga mugibalira mubalidde ku NRM blood mugenda kusemba nakyo mufundikire nga temulina kye mufunyemu ngera bwe guli kano kakatandika butandisi esati ogenda jambala bakiyita bati ekusiiwuukire ku mubiri omulimu obadde nagwo ng'osiba akataayi n'akasuuti ng'oguzanyisa ng'okiyita kirimu kati essaawa zino ogenda tandika okukayita akalimu Paulo Kafero yabiyimba obeera okyagula mitambo gukuggwako ne kafuuka akalimu ffe bwe tuli tulaba tulinze NRM naawe kunone mu bitiibwa ng'otuuse ku airport e Uganda bakuleetere naawe abagenda okukuuma otambulire nawe mu kadenge bakutwale ku hotelo Protea bakuwe kibufu oba otuuse emisana oli ekiranki oba otuuse kirogo bw'olowooza oli Benita mukazi alina bakisa kya mukama we baagala kitonde kikyala ekisikiriza buli kimu yensonga lwaki walaba bakisa kya mukama baavaayo okujja kati kale nawe genda kisa kya mukama akwaniriza oba kabanda oba nammeere mwefiiriza mulina opportunity ne mwagala okulwana bye mutasobola gwe mirundi emeka gye wali olabyeko NRM ng'ewangula olutalo ku NUP okuleka nga abaana basazeewo okugiwaamu buwi nakugambye mwerabanga ba NRM supporters abangi naye bro abantu abali oppressed they are many abantu abali in support of NUP they are many oba enkyukakyuka mumulowooza enkyukakyuka eriko bantu ba NUP bokka mulimu n'abantu abaali nga baziwagira zi FDC-DP nga baagala nkyukakyuka naye nga tebagenda nga baasigala bakibiina nga DP naye nga tebagenda na bwongo bwabwe nga Mawuta yagenda na bwongo bwabwe nga baasigala bo bwa opposition wadde nga ekibiina kyabwe kyatundibwa mu NRM oba FDC
kati mwe mulaba aba abantu ne mulowooza nti nabo siba opposition mwebali nga nabo bagenda kukomerera lwakuba nti mwe mwakizula nti olw'okuba NUP ey'amaanyi yeteekeddwa okwekwasibwa mu buli kimu. Gundi Kajoba olabika weetaminatinze wekka, muleke kwekwasa NUP mu bisinga obungi. NUP mulimu abantu beetamalirako maanyi kati nga mmwe oli ku Benita bayagala mulagirako bwereere nti we can do what than you think. Kati gwe Kajoba nakugamba nti you are just an insect in a big basket. NRF government is losing nothing, but you're losing something. Buli mwana yena ng'omanya ogenda kuba omudomo simanya oli wa NRM simanya mpagira mwami Museveni simanya biki ng'oli ku Bulaaya ng'omanya olina ky'ofiirwa. Be careful with what you're saying. Be careful with the people you're attacking. Be careful ng'omanya olina ky'oluzinga. At the end of the day, it's not Mwami Museveni or these ministers or the MPs that is losing. It is you who is losing. Bagenda kugamba nti government yagenda kuyamba, but how long is it going to take for you okureceiving obuyambi government bwebe kweno kuwa? Mubirabyeko ne bakugamba Mwami Museveni yalezinze sente bwezi tizigende zikole kino ne ziyita mu process simanya ne ziyite waguuni ne ziyite ewono ono najjako VAT ne zikola ki ne zeetolola ogenda okufundikira okutuuka gye ziraga nga yatuuse miliyoni 2 zigenda kugasaaki. Benita bukyanga atuuke Uganda yakusubizibwa ensi n'eggulu. Komawo Uganda oyambibwe ng'oli wano ali luddawa atulageko otava mu kamera. Process ekyatambula esobola okutambula n'ekwonola ekisanja kiramba nga process eri mu kutambula. But are you gaining or losing? You're gaining you're protecting the gains. Oh baba, I bet bw'oba oli ku kyondo kya Buwalabu yonna ensi gy'osangibwa oba mwoli. Be careful with what you're saying. And if you are told you're losing something, be careful with what you're saying. At the end of that day, eri abatalina kye bafiirwa. But gwe oba olina ky'ofiirwa, beera mwegendereza. Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'otamuggyako mukisa, omuggyako ekisiraani. Ate ekisiraani ekyo kitomedde bangi, tebakomekereza bulungi. Bamaliriza beeyaguza lujjo. Ate nga munaye talina kyabakoze. Kubanga n'ebisinga obungi bye mukola tabiraba, ne bye mumuvuma tabiraba. He's a busy man. Because he's aiming for something big, not only for him, but for the people of Uganda, for the citizens of Uganda. That's the course yasalawo okutekinga. He became a sacrifice of his family. Because alina kyalabooza nikyo kigenda okugatta kuba na Uganda okwetoloola ensi yonna gye bali. Ennyonyi zisooke zikwata ejjaamu ng'omukulembeze alayira. Kajoba weegobye ku mulimu. Bw'oba teweekobye tuleetera obukakafu obulaga nti wagobeddwa ku ki? Ku mulimu. Batandikirawo okuyamba abaana babasobodde bwe baba gye bali. Ate ne narrative gy'ovuga mpagira NRM okwera NRM simanya oba gwafuuka musango mutugambe. Cut that crap bro. Genda okole, otherwise oba tokisobodde Kajoba ojja kulima osaaga. Oli musajja ekisaasinze okunnuma kuwulira nti olina n'abaana. I stand to be collected oba tolina. Negwa alina n'abaana ani agenda obbakuweererera bw'oba ddala nga kituufu obayina. Walowoozezaako ku baana bo nga tonnabakukola by'okola. Walowoozezaako ku famire wo maama wo kuba maama wo kyemanyi olabika omulabirira ne bw'oba si gwe omulabirira naye obaako ky'omuwa. Wamulowoozezaako nga tonnabakukola by'okola. Walowoozezaako ki ekigenda okuddirira bifo nga tonnafiirwa mulimu ogwo. Olina omulimu gw'obadde otegeseewo. Obolooza gavumenti eri yeegaba mirimu ne beeyina bagiremeredde okuwa emirimu bwe tunulire gwe Kajoba ate yafuluma eggwanga ogenda okweyiiya. Balama tebaliiyo. Baani. Gundi azenga akugamba wano enkya n'eggulu. Abaha azenga abagamba nti abaana gavumenti bali wano baagiwagira mu kalulu basiiba njala. Tebayamba.
tebayamba bali awo omusajja azenga abibagamba nti NRM abantu bajiwagira 2025 bakuba campaign bakola biki ne NRM tebayambye biva mbawagizi ba NRM bo bennyini kati just imagine gwe gwe batandikiddewo n'okugamba nti wabadde wa NUP oba wali wa NUP before nga tonna oba wali wa nkyukakyuka oba wali wa people power before nga tonna joininga NRM kyekisinga n'okuneewuunyisa nno abasinga mwenna abasinga okukabira ku internet kuno munnaye mwaliko ab'enkyukakyuka mwe mulowooza abantu bano basobola okubaagala n'okusinga they are staunch supporters oba be muba mwasangawo golooza osobola okujja n'oyigiriza omuntu bw'ateekeddwa okwagala omwana we oba ogolowooza omuntu asobola okwagala okusinga omwana we muveeno mutandika okuba omudomo mu ABCD bro zino gemu ze muzannya temujja kuzisobola ojja fundikira ng'olaba ozannya omuzannyo gw'ozannya togufunyeemu gukutwale mu depression gukujje mu depression ofundikire weekoze ekintu nga teri n'omu akkubye bagambe nti Kajoba byamusobedde ya losing omulimu ali kweyita azunga buzunzi yeetadde ku kizimba ayagala kubuuka gwayo naye ng'ebyo byonna biki nga singa wafunga omudomo gwo n'omanya nti kikyenteekeddwa okukola ABCD kaneesonyiwe bino nkwate ruutu yange gye nteekeddwa okuba nga ngoberera yaki yakunoonya ssente bano booliko boprovokinga bangi abatalina byakufiirwa bangi ekyokubiri ekibiina kya NUP sina kibiina abantu abawagira enkyukakyuka ku internet oba ngambe abantu aba change oba abantu ba people power basobola okwekwata singa babaawo omuntu yenna abayagadde obuyambi buli muntu n'ava mu kkoona ey'enjawulo ne bagatta emikono ne bayamba oyo ateekeddwa okuyambibwa naye gwe NRM ebbanga lyonna obadde ng'obalaba kyemusinga okukola mwami Museveni tuyambe Honorable gundi minisita gundi ne gundi banaye tusaba ku buyambi n'otuuka n'okusaba ku buyambi banange nsaba ku buyambi mu bye mubeeramu kikonge kiri kimu kyemutunuuliza okwagala obuyambi n'abantu ba people power beekwatanga muganda nti munnaffe afunye obuzibu nti yeetaaga ki ABCD aleese 10,000 ow'omutwalo ow'akakadde ne bakuŋŋaanira wamu example ngenda kuwa ya Spire yakera ku machanga kooti emutandiza zali milioni 3 zigenda okuwera essaawa 24 nga bakakuŋŋaanya milioni 24 kikulaga ki eddoboozi ly'okwegattira awamu obumu geemaanyi mwemulowooza by the way let me tell you one thing nawe wenandaba mwemulowooza abantu abasupportinga NRM oba abasupportinga gavumenti eri mu buyinza mu Uganda eya mukulu Museveni bagisupportinga mbulwalaavu kati nkubuulira amazima ga Katonda mu ggulu buli muvubuka andiyeyandaba okutandikira ku myaka 20 mu myaka 3 mpaka ku myaka 4 awagira NRM agiwagira lwa ensonga yeetya muli bakugulirira bugulirizi omukwano gwa NRM eri abasapota baayo mulimu abajagala balubatu bati namba esinga obungi yakugulirira n'emitima gyabwe tegiri mu NRM ti ajatina myalo yakubye ka press conference yatuyise ne after press conference buli muntu wakulisivinga emitwalo 10 ne batwala emitwe ne badusa emitwe kangende ndabasina na byakola nfune emitwalo eje 10 just okujja esimu yange okumukwata muli bakugulirira love yamwe yakugulirira naye ngo yagala okulaba true love yeravu gye balina ku mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yeravu gye balina ku kibiina kya NUP yeravu gye balina okwagala okyusa eggwanga lyabwe kyovola bantu omuntu yenna agamba nti nze mpagira NRM mpakola biki bafuna obuzibu ne batayambibwa olaba nitunuulira we bateetera trade order
abaakaabanga nga bagamba tuwagidde mwami Museveni wano mu kalulu nera batwisiza mu by'emmaali yaffe yonna teryayamba omugwabakozesa ogwamwe gwaggwa kyovula bo baagala nnyo omuntu oyo essaawa eyo abaako n'amawulire bw'oba tolina amawulire oba tobagasa kyovula abaagala nnyo bakuyambe bagambe Honorable Gundi yayambye omuntu yakwatiddeko omuntu wa NRM. That's what they do. In reality mujja genda mukitegeera mpola. That's not where you belong. You belong somewhere else. Tebabaagala muno nayo ki tebabaagala mwesibako baaki Kajoba bwabanga ddala kituufu bakutaminatinze noonya omulimu okole. It's not too late nga tonafuluma kweit damoni tandika okusuula CV bw'oba essuubi oliyina mu ba NRM bw'oba essuubi ng'oliyina mu gavumenti ng'osuubire genda kujja kweit mbwe kuzza Uganda ofune omulimu ngabe baagiwa bameka golooza singa abavubuka abawagira NRM bakyali ku Bulaaya beeyiya banoonya mbu ssente singa badadde Uganda ne babako ofiisi ze babateekamu oba ne babaako obulimulimu bwe babawa naye n'abali ku ground babalemye okuwa emirimu ge bakabage bakomba mbu ate badde kuggwa badde okuvira omudomo ku internet wamma mubeere na bulungi. Jasi kano kalowoozo kange akasembayo nkiddamu ng'era bwe nakyogera gwe bwe n'omuvubuka ng'oli ku Bulaaya ng'olina ebintu bibiri bino wammanga ng'oli ku visa ya kampani ng'olina ekyokufiirwa va mu data game togenda kusobola togenda kumalako funa ekirala kyoteekeddwa okukola ekigenda okusobozesa okumalako n'ensi bw'oba olina ebyokufiirwa bano banina baana bano bandi single mother ndi father nina abaana be naleka ewaka nze ndabirira maama baako ebintu by'owewala okkakkane. Other than that nze mbaagala nnyo mubeere bulungi till next time. Bye bye. Nze ate munaba mukolako Google review nga mwanzijawa. Mubeere bulungi mmwe.